kati tugende maso kati tumwine gundi okugenda kutumwine nti by the way bambi ategeka tumwine genda kuwaza kubanga wengamba nti njogera mazima ate kyo kyabadde kyanja olukirabadde kwogera mafuukule kwabadde kujaguza abantu bajaguza bujaguza mafuukule twajaguza abaana Uganda abaana na Uganda sasa nyuse nyo kale linda ko kwa kwino okwogera koji aha nze mbuza gwe mama wange nze nakye ugambye atumuli badafu nze mbuza gwe abantu bajaguza nawo bane opinion yo na ye kitufu kyandi badde nti yadde bibyo na being said and done fetuli bafirika abaduga tuine nono za fe okufa kuba kufa okiraba okufa kuba kufa nti omuntu wafa ne wabadde akola ebibi bibingi kale okyogera ko naye tosobola kusanyuka bana tokisusa tokisusa kuba teri magombe gazza okiraba omuntu wafa aba afudde tosobola veri noga mantiba nange kati nze ngambye pasta yigali mu fili naye sisobola kujaguza kufa kwa yiga kuba omuntu oyo abana abana abane family ya abana abantu balabirira tosobola kujaguza kufa kwe ate n'okufa kuleero si kye kintu kyetwetegekera osobola okujaguza tumwine okufa leero enkya naawe n'ofa abadde amujaguza okiraba so tetusobola kudda okusanyuka nti n'omuntu yafudde okufa kusigala kufa ebintu birekere bazungu abazungu batalina mpisa naye ffe bano mubaddugapo omuntu wafa tekuba kujaguza gaba maziga bano betaba abakuba engoma nga omuntu afudde nga twalako maama wa comedian ani kansime bwe yafa bajja baazi n'amazina fomani yali speaker waffe Jacob Olanya honorable yagenda naye ne tulabanga abewaabwe balina tukuyita kujaguza oba bya buwangwa byabwe. No, that is not kusanyuka. Baba tebasanyuse. But baba ba celebrating bulamu bwe. Okay, ama waliwo enjawulo wakati wa celebrating. Waliwo kusanyuka, no government am celebrating obulamu bw'omugenzi. Ati ne kyera culture ze zimu zaawukana kati nga ugamye nti olanya. Abo muntu wafa basalawo nti ate tugenda mukaabira kubanga omulimu gwe ddala akoze eki? Abakoze. So tebagamba tebannange tukujenga tusanyuse nnyo olanya afudde nedda. Wabula bajaguza era ne bayimba ennyimba ezimugwana ne bamugamba weebale. Ne kansime mama we yafa bambia mama we nga ye yakyagala ekyo kubanga kansime yoga yanagamba ti mama we nga yagamba wafa tetumukaabira otherwise let's celebrate nti afudde mukadde atuzadde atukuzizza atuweredde tusomye achievements zaakoze mu bulamu zetaaga kusanyukira dani okukaaba kubanga omulimu gwe ogwamuleeta ku nsi agukoze okay kale omulabi wafa omulungi eno desk talk show ku desk yafe kuno kwetwogerera ensonga zonna kubirako ebintu bingi, kubirako entertainment, kubirako amawulire, kubako interviews, kuba tukyaza abantu ab'enjawulo. Right out ina mwana muwala Sarah Henza. Ngatubuulira ku nsonga zino ezigenda mu maaso.